Presidenti Ziba Mweyana Masanya U. Weza Weza Nyo. A judge of Eva Lokola Lokuma.
muzadde eyitaze somero ligendo kubangulira omwana wo nga muyiya mukozi ati ayite ne first grade katukwandulire Shihan Standard D and Boarding Primary School abagenda okuteeka ebyensoma by'omwana wo ku mutendera ogusingira ddala empisa eddiini ebyemizannyo n'obuyiiya bonna tubikulembereza ddala ng'ate ebyokulya n'ebyensula bya mulembe ddala tulina n'entambula ery'abayizi abaviire ewala gwe ate omuzadde eyandiyagadde omwana wo okuyita ne first grade totunula obulala wonna okwewandiisa kugendera ddala maaso okuva ku nasale paka ku kibiina eky'omusanvu day ne boarding ng'ate n'ebisale birungi ate bisobokera ddala jjukira nti requirements zonna omwana wo azisanga ku ssomero tusangibwa Lubaga mu Bulwa zone okuliraana 24/7 motel gwe ayagala okumanya ebisingawo tukubire ku noti 773-7359 nei noti 755-2096 Shihan Standard Primary School we invest in education Oyagala okutegeratekera omukolo ogw'obuvunaanyizibwa ngenda mu bannaffe aba talkr restaurant abasangibwe na Lukolongo ku kizimbe kya Makanga wano ku Masaka Road nga balina abafumbi abatendeka obulungi ate nga bateekateeka emikolo egya buli kika bannaffe aba talkr restaurant bakola ne outside catering ssaako ne delivery emmere ekutuukako awo wennyini w'oli kola oda yo kati opio kuba ku nnamba y'essimu eno bakubire ku noti 7-1-28 5-5 oba noti 7-7-2-3-4-6 Bannaffe aba talkr restaurant bakola omukolo gwo n'otaguddamu Onoonya ekifo ekyokuwummuliramu nga kirina spa ey'omulembe omuli sauna, massage ne steam bath. Fe aba Nina Guest House tulina room eziri self-contained nga nnungi nnyo. Kosa ne restaurant erimu emmere empoomu eya buli kika. Gwe anyumirwa omupiira ne pool table jangu buli kimu weekiri. Parking ey'obwereere security nnungi nga ne privacy y'aba client baffe yankizo nnyo gye tuli. Tusangibwa ku Hoima Road ennamuŋŋoona nga waakava ku Toto okumpi ne Gombe SS. Tukubireko kati ku noti 7-5-9-16-12-15 oba noti 7-8-9-4 Nina Guest House, a home away from home. We wala abafiri, leka nkwanjuri Ham Connect UG ye company egendo kufunira omulimu ebweru w'eggwanga. Tulina emirimu ejaba wala n'abalenzi mu mawanga nga Iraq, Saudi Arabia, Iran, Bahrain, Qatar n'amawanga amalala mangi. Wano ku Ham Connect UG tutunda n'okugula emmotoka ssaako ne airport taxi. Gwe omwana ow'obuwala olina passport oba tolina jangu ku ofiisi zaffe. Ham Connect UG emirimu gy'abalenzi nagyo tugirina nga ba security guards, ba cleaner, ba housekeeper. Gwe ayagala okumanya ebisingawo tusange ku FB Tower Building ewa Bakuli room number C03 oba tukubire ku namba z'essimu zino noti 7-5-7-83-8-6-1 ne noti 7-5-5-9-93. Fe Abraham Connect UG tutuukirize ekirooto kyo. Tekyabadaaza ku Masaka Road kibaawo ku Mityana Road, Busunjo, Bakka, Mende ku Hoima Road, Bombo Road, Gayaza Busika, Gayaza Kayunga n'okwetoloola Mukono yonna ssaako mu bitundu bya Uganda eby'enjawulo. Basolooza amayumba g'abapangisa era nga bazimba n'okuwa pulaani z'amayumba. Senjale be bokka abakulaakulanya omuntu wa wansi n'okumuzzaamu essuubi.